Ffe nga NUP, nga bwe ngambye, tuli mu NCF era ffe abamyuka akulembera NCF, naye wetwogerera olunaku olwaleero tetufunangako baluwa n'emu, tetufunangako regulations. Naye kyetwategedde gye buvuddeko, oyo Norbert Mao yawandiika ebbaluwa gye buvuddeko n'awandiikira Byabakama n'amugamba, "Kakati ebibiina nze byemmanyi biri 6 bye biba biweebwa ssente za gavumenti. NUP temugiwa." Simanyi oba mututegeera, bannange. Kakati ebyo byonna bali mugezaako bikola okucripplinga oba okukonzibya emirimu gya National Unity Platform. Ebbaluwa ziri wano, era n'olunaku lwajjo twawandikidde chairperson w'akakiiko k'ebyokulonda ne tumugamba nti byonna bye bali mu kukola, ekisooka tubigoberera, tubiraba, naye akimanye nti bimenya amateeka. Tebasobola, kubanga ffe nga NUP tulina okuweebwa omukisa okusalawo nti tusigale mu NCF oba tufulume. Naye tosobola kutuula mu ofiisi yo n'osalawo. Ate ekyenjagala obajjukiza nti sente zino zetwogerako ze bali mu kukusa okugezaako okubba bwe batyo, si za Mwami Museveni, si za Norbert Mao. Sente ezo za muwi w'omusolo. So buli kibiina kyalibadde kiweebwa omukisa ne kidetermininga twagala kusigala mu NCF, twagala gifuluma. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.